Minisita omubezi w'ebyobulamu Sarah Opendi akakasizza akakiiko ka Paalamenti akakwasembisa nti Minisita w'obutebenkevu mu ggwanga General Tumwine kituufu yakozesa ebigambo ebya Voola n'okuyisa amaaso mu sipiika lw'olukiiko lw'eggwanga Rebecca Etwala Kadaga. Ono yayitiddwa mu kakiiko kano ng'omujulizi eyaliwo mu kafubo ka General Tumwine n'omubaka Atkins Katusabe. Agambye nti yateekateeka ensisinkano wakati wa Tumwine ne Katusabe okumumanyisa ku mivuyo egiri mu lufula eye Kasese. These are people who had initially, when we were there with the president, raised challenges of their livelihoods. The fish market had been closed because they have a fishing community and various people were engaged in this market. Now, even the abattoir, which was another livelihood for another group of people, was also now being affected. Opendi ategeeza akakiiko nti ensisinkano eno yali yakutema empenda ez'okumalawo obutali butebenkevu e Kasese. Kyokka General Tumwine olwamanya nti sipiika yakkiriza Katusabe okubyogerako mu lutuula lwa Paalamenti oluddako kwe kuva mu mbeera. He also informed him that I had actually met the speaker in the day, earlier in the day, and I had requested that she allows me to bring this matter on the floor of Parliament tomorrow. So it is at that point that General Tumwine made those statements saying, who is speaker? And you have it as it is. He mentioned those exact words in my presence, and of course I felt that I was not comfortable. Abaka bamubuuzizza oba nga alina kyekubiira mu nsonga eno n'akiwakanya ng'agamba nti newankubadde Atkins Katusabe bba enneeyisa ya General Tumwine ya kunyooma. I never try to say this because I'm related to you or in any way. Honorable Katusabe, yes, is my husband, but I cannot come here to say something for the sake of it just because he's my husband. General Tumwine mentioned those things and I was surprised when he was saying this was a lie. Wabula Opendi eky'okunnyonnyola abaka kwe yasinzira okuyingira mu nsonga zino ate nga ye mubaka w'ettooro kimulemye okuddamu obulungi. If I find you doing something and you do something and I'm asked what you did, I will mention exactly what you did. Opendi ategeeza akakiiko nti n'okutuuza kati akyawulira ensisi ku ngeri Tumwine gye yayogeramu eri sipiika kubanga eddoboozi lye yakozesa lyali kambwe nnyo. The voice was actually raised and bordered almost I was uneasy myself at that point, and I'm sure that is why the matter actually had to get out. Ku lw'okubirwa ssabbiiti eno General Tumwine bwe yalabikako mu kakiiko ka Paalamenti eby'okuvvoola sipiika yabyegaana. Yatuuka n'okubagamba nti abo abataagala kuwulira nti baalwana bagende beetuge. We have sacrificed. Some people get concerned. It is a fact. Whether you like it or you don't like it, you can hang yourself, but it is a fact. Obedi Lutale, Nirecho Nakasibe, bakusakidde eggulire lino. Rob Kede TV.